abatuze ku kizinga Mbeya ekisangibwa mu ggombolola y'Empata mu disitulikiti y'e Mukono bajaganya abasiraki b'Bazimbidde kabuyonjo esookedde ddala ebiyigo n'amaziga ttaapu. Enteekateeka z'okubbulula abatuuze ziwomeddwamu omutwe kibiina kyewanakyewa Katosi Women Development Trust nga kiriwamu n'abagabi b'obuyambi bannansi ba Germany abeegattira mu kibiina kye Achinova. It's my great privilege today to, for the first time, make it out to one of the islands on the lake. So I really enjoyed the trip over here. I've been on many boats in many different parts of the world, but it's always special, and for some reason always communities on islands are very special as well. Sentebe we gombola ye mpunge Frida Muwanga na myalo anyonyode nti ekizinga kino kibadde kisuse okubeera ko obubinga wadde kirika abantu abasukka mu 1300 embeera tebadde ya mulembe ng'ekyamazima ne tutuuka ne mu kiseera kyaffe kino eky'okunoonya obululu ng'obululu obutadda Mbeya olw'obuzibu bwa ttooyi amazzi nga buli lw'ojja bye bakaaba naye twatandika mpola mpola nengamba abambeya kunze kituyambye ku myalo giringa Kiziri, Bulebi, Mpunge, Mbale ekituyambyeko kyekibiina kyaffe kya Katosi Women Development Trust. Abalala bategeezezza nti olw'obutaba na kabuyonjo babadde beeyambira mu nsiko ng'enkuba buli lw'etonnya obukyafu bukulukutira mu nnyanja ate mwe basena amazzi ge banywa. Endwadde zaalingawo emabega wali. Walingawo endwadde ng'abaana baddukana omusaayi. Ate Gloria Nadamba agamba nti amazzi ne kabuyonjo bikoleddwako naye ekizinga tekirina ddwaliro wadde we bagula panado nga n'abakyala ab'embuto bakaluubirirwa kubanga baba balina kugenda ntenjero Koja Health Center 4. Toilet n'amazzi tubadde bubi nnyo nga okweyamba ogena mutwatwa efe kale moja muite ensiko. Margaret Nakato omukwanaganya wa Katosi Women Development Trust agamba nti kabuyonjo kye babazimbidde ya mulembe ng'ekozesa vvu songa n'amazzi okuva mu nnyanja gasooka kusengejebwa ne galyoka gasindikibwa ku ttaapu ez'enjawulo. Eya tekinologi atukana n'ebyetaago bya wano gye bayita ecosan latrini era ne tuteekawo n'ekinabiro atwagala community abantu bano balekerawo okunabira mu nnyanja. Ssentebe wa Mukono Peter Bakaluba Mukasa asiimye aba Katosi Women Development Trust ne bannamikago olw'okudduukirira abantu. Ambasada project yeno mugikuume si ya byabufuzi, mukuume project esobole okuwangaala emyaka mingi. Basabye n'ebyenjigiriza bisibweko essira kuba omwalo gwonna guliko akasomero kamu kokka ate nga kakoma ku kibiina kyakuna. Abaana bo bangi twakuba kati bamu abalina ku kasente besobola bamu baabatwala ku lukalu nibasomera kweyo n'abaana bangi bawera nga 40 n'abala abandi badde basoma naye nga bamu kusinziira ku byenvuba byacyankalanye ennyanja. Tubonabona nnyo kale ku kintu ky'amazzi ky'amazzi tubonabona nnyo okufuna amazzi ag'okunywa ogenda okwatagana amazzi oganywa gabeeramu obukyafu bungi. Henry Nsubuga yakusakidde eggulire lino.